kutuka senkuru wa setendekero wa Kyambogo Professor Erika Tunguka yeweze okugobana okuyimiriza abamu ku bayizi ku setendekero ono abanenyigira mbikola ebyefujjo n'okuyingiza ebyobufuzi mirimu gya university. Olwalira abayizi ku university e Kyambogo batukizza okwekalakasa nga neggulu waliwo abayizi mukaaga bakwatiddwa olw'okwetaba mu kwekalakasa nga bawakanya ezimu ku nkola za university omulina okulwawo okubawa ebyava mu bibuuzo by'olusoma olwayita. Abayizi okuli Nalubanga Hanifa Kasim akulira abayizi abeesasulira ensimbi ku university eno, Kakungulu Samuel Nkwanga Maiko n'abavubuka abalwanirizi b'eddembe ly'abannaabwe okuli Obiara Ben Mukibi Isaac ne Akis Benjamin be bakwatiddwa poliisi mu kwekalakasa okwabadde w'eggulo nga n'okutuusa kakano bakyakumirwa ku poliisi. Mu mbeera eno waliwo abamu ku bayizi ababadde bewera nti bagenda kuddamu okwekalakasa singa essaawa bbiri mu nnya zinaayita nga bannaabwe tebayimbuddwa. Ensonga endala eyeekalakaasisa abayizi y'engassi eya siringisa 500,000 ezinaasasulwanga buli muyizi anaaba tasasudde 60% ku bisale bya yunivasite mu ssabbiiti 6 ezisooka mu buli lusoma. Wabula Professor Erika Tunguka amyuka ssenkulu wa ssettendekero wa Kyambogo agambye nti abayizi abanenyigira mu ffujjo bakuyimirizibwa ku misomo gyabwe naddala abatabiikiriza ebyobufuzi mu nzirukanya y'emirimu gya yunivasite. Yagalo ochitegele mchambu mfizde chisava zizi ntunanyo uzawa anabu bakulage sente chize basa sula kati bekwa sa kwasa sachaji kurwenta loza abwe mugild sachaji civil citizen kati abo baleaders wa politics wa baleta politics za guild wa administration mbawa wakute baja kuri vragilo ja gobererwa kwanga tenu umu anubusu uzu kwa lachi tenu kakua wabana tuwa mbafunde wa genere kiafasi tanga wana wanu mklasi nga wasoma gwenoja nilogo tenu kakua mtumufunde tenu umu anubusu kusoma. Professor Erika Tunguka agambye nti abayizi abakwatiddwa eggulo bakuvunaanibwa mu mateeka gafuga ssettendekero ono kubanga mateeka ge bawakanya gateekebwa olukiiko olufuzi olufuga university. Babadde balina problemu zaabwe mu guild leadership nga bagala kuimpeachinga sitiika waabwe ne balemwa bwe balemwa ekyo bagamba nti tuteekwa kulaba nti tukola strike ne tulaga nti eremererwa teri n'omu ayina problemu ne sachaji kubanga sachaji eyo emitwalo 5 council eyagiteekawo eyo polisi ya university wota sasasine fees 60% mu first 6 weeks nakusasula emitwalo 5 kugamba ekyo kyenkalijinga abaana kukola ki kusasula abasingako sente bazifuna kuva ku bazadde baabwe oba ku basponsors sente ezo ne batasasula ne baziteeka mu bizinesi zitawera sente ezo ne zibula ne balemerwa kusasula fees. Ebyo nga biri bityo abakulembeze b'eggombolola limited mu disitulikiti esembabule basobeddwa bwe babitaddemu engatto okulambula amasomero okulaba oba nga basomesa bazzeeyo okusomesa abayizi ne basanga ng'agamu maggale tewali yadde omuntu n'omu. Abasomesa batayibwa ekibiina ekya UNATU nakoleggulo basazeewo okuyimirizaako ediimo kaabwe ke babaddemu nga baagala gavumenti yakuna ebongeza omusaala oluvannyuma lw'okusisinkana omukulembeze w'eggwanga. Abakulembeze b'eggombolola limited nga bakulembeddwamu ssentebe Ssenyonga Baker Byayi mu kulambula kwabwe basanze amasomero agamu gakyali maggale ng'ampawo mutono omu abaaniriza so ng'amalala basanze abasomesa we bali naye ng'abaana batono nnyo. Ssenyonga Baker Byayi ategeezezza nti singa gavumenti tesitukiramu ku nsonga z'abasomesa bano ebyenjigiriza mu ggombolola yaabwe byakwongera okufaafaagana. Kulambula amasomero okulaba wa bameka ba head teachers n'abasomesa abeekubye mu kifuba ku lw'obulungi bw'ebyenjigiriza bya Uganda. Wabula ekyetuzudde nti waliyo n'abasomero nga maggale ne ba head teachers tebakyamanyi ba masters baabwe gye bali. So ekituviiriddeko okulowooza ng'abakulembeze b'eggombolola MTT nti ebyenjigiriza mu ggombolola MTT bigenda kwongera okwennyika okuva ku ddala kwe libadde okujja mabega n'abaana baffe ab'obuwala n'ab'obulenzi bakwongera okwonooneka mu kaseera kano era akatuubagiro k'ebyenjigiriza bya Uganda katandise okulabika okusinza ku kifaananyi kye tulabye. Tusaba gavumenti ya Uganda eyeekuba mu kifuba ekwate wonna w'esobola okukwata ku lw'omusingi gw'ebyenjigiriza naye abasomesa badde ku masomero. Ekifaananyi kye tulabye kiragira ddala nti tebasobola n'okuddayo ku ssomero ne bafuuka ebisiikiriza mu kibiina ninga tebawa abaana baffe saaviisi. CBS weyogeddeko n'akulira ekibiina ekisigatta basomesa mu ssembabule Male Matthew agambye nti kituufu amasomero agamu tegannaggulwawo kuddamu kusomesa bayizi naye nga gye bujja gaakuggulwawo.
very few abasinga amasomero nga isemu tebannaddayo waka kati nze mpiseko awonsanga alwe mpiseko chebongoto ko siyu kati wendi chebongoto ko muziri mute bazolwa nechibula la babadde ubo nga bawera balalika babadde bo basoma agogonga isemu lwakusa tunayenga assurance is mande abazadde balirira kitanti yomyuka umbaka wa government ya semba buli ya haya were mochisera chino nga alimu kutalage bitundu ebyenja ulo kulabu banga abasomesa bazeyo kusomesa abayizi ategeze zaati embirate na longo kabulungi mo district ya semba buli abazadde mbitundu bye busoga bagugumbu abasomesa abadde mu kedimo kabwe ndi bafiriza nyabana babwe sabiti kumpi satu atenga mu kedimo tebafunye yu yadde bana abogeddeko ne bana mawulire mu kibuga jinja bagamba nti kikwasa nnyo ennaku abaana baabwe okufiirizibwa ebbanga eddene bweri ti abasomesa ne batafuna kye baagala ne babasaba nti waakiri basooke nga kwebuuza obanga gavumenti eneebawa ensimbi nga tebannagenda mu kedimo abasomesa nze ng'omuzaire ambisiisa bubi olw'ensonga twakava mu covid abaana nga bali gaka kyoka ensonga dayebani baagadibulaizinga mu biseera otuna ebyo naekaye babona twakaizaayo abaana beekalakasa nze nga yingini yakazibu wano kusoga moolo wekalakasa kw'abasomesa oku kukosafe bazadde bamufuna mpola wogera nyo sasula kasukulu fiziko no kabalayo no uli lata asomesa bekala kasiza menye ate chino chize kwe gama no uli na mwana nebambuza abuza jali somede na kwa sebi mtu munga buchali mutwe ate bamuze mabega tibaina kebaba wade raja tebakiriza manguago badai kumasomede na wankubadenga na wasomesa bafu nyo kunyigirizi buo kwenja ulo kupana buo kusula hivi kosebua te kupade kwa agarabati kosuza bulumi neecha abulabe nyo elio mkulembeze kato tanzama mambu wa science ayongezi buo tuke kumilioni nya atono msaja waka tondabere kum wabula omu kubakulembera ekibiina kya yunatu mbitundu by'ebusoga kamutala Aisha ategeezezza nti bo tebannasaza mu kedimo kaabwe bayimirizaamu k'obuyimiriza basobole okwogera ne gavumenti era bwe tebawulirize baakuddayo singa president almost twaka mu meeting emirundi esatu okutumiitinga abayente alikwenda negotiation yona yona oba discussion of course abayemu ni vino lwakubanga nti abaana bamaze kumpi weeks esatu nga tibasoma nga talikwenda natuwulirisa okusobola okuba nti we are ready to go back in the classroom and it is embera ya tusuise nga abakulembeza abasomesa akedi mkaife tukasuspendinze kusonge dorede dendo geireku ife nga abakulembeze dikwenda okubera abasomesa n'abantu bali kumpuliriza kyakaedi mkantu ajoka jamu nga tuliba malirivu tufirizo ebintu bingi twakumira ebintu bingi ebivumo intimidations and all that omusasi waffe mbitundu by'ebusoga tutegeezezza nti amasomero ga gavumenti mangi mbitundu by'ebusoga gakyali magale manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange omulamuzi tasobola kusinziira ku bujulizi obw'omwana omuto bwokka okusala omusango nga munnamateeka George Musisi bw'annyonnyola omuto oba omuntu yenna atannaweza myaka 18 asobola okuwa obujulizi mu kkooti naye kkooti tesobola kusinziira ku bujulizi bw'omwana omuto bwokka n'esingisa omuntu omusango okuggyako nga waliwo obujulizi obulala obuleeteddwa obukwatagana n'obw'omwana oyo omuto kkooti eryoka esale omusango senga obujulizi obulala bujja nga bukwatagana oba bugatta k'obwo obw'omwana omuto bw'awadde kkooti egisobola okugenda maaso n'esingisa omuntu oyo omusango gw'aba alumiriza abatuuze ku kyalo Buziika mu disitulikiti y'e Buikwe batabukidde ssentebe waabwe olw'obumenyi bw'amateeka obususse mu kitundu ekyo naddala ekiro ne bamulagira alekulire kubanga omulimu gumuyinze abatuuze balumiriza ssentebe waabwe Sulaiman Kayongo okuyimbula ng'amenyi b'amateeka abakwatiddwa mu bubbi nga kiringa ekiraga nti bamuwayo ekyokya mu miro abatuuze bagamba nti omenyi bw'amateeka omulina okukuba abantu obuyondo ku mitwe ebususse mu kitundu kyabwe okumenya ennyumba zaabwe mu budde obw'ekiro n'ebirala era tebakyalaba mugaso gwa ssentebe n'olukiiko lwe okusinziira ku mbeera eriwo yakyamaani kwogera mu sekuriti ey'emaani ajjukira bali kubba abantu bamenya amayumba g'abantu ate oluusi abamu nakolaki n'abasapooti basi baabantu bazize emisango ne babatwali nagana b'emiyana abajjayo kasana Francis sekuriti aliwo ekyalo Buziika olukyaffe kiyitiddemu obumenyi bw'amateeka naddala okubba kwa buli lunaku nga bamenye ekufulu nga kuva ku baana abataagala kukola abesuuti ogwanagamba nga bakulembeza naffe tufuneko okubuweerera kubanga tukibwa buli lunaku buli lunaku abantu bali mu kwemulugunya tibaagala kujja obwesige mu ssentebe waabwe ate nga banyiikivu
na yenga amateka gaino kugobererwa sente bamuchoba cha mu tebe wabula ye sentebe weche ala yugiruwa kwa Sulaiman Kayongo gubalu midizo kwe kubana na wenye bamateka mchitundu echo akami entizi no ontalo za chifocha alimwecha sentebe edio banji ya wache guanyiza abantu bensingo kuhulia abanjo gira kwe sekuchare wangu kauri chiko wangu kutele zechari mwenda kusoko kujia kwa sekucharoi ne defense abantu babili kwa wakani defense tasobola kugoba na ambata kukache chitegeza tasobola ne sekucharoi ncheko kumujia kumuangu kubanga alabi kayagala kwa ukanya ya ukanya bantu kuchimanje alete india ukana mu bantu kitali kituu tena tuli mu movement yetu kulembera kati ye yayagala kutema tema mu bantu banache wabatakabanira ebyobulamu ebyabaana basabye bamama okwettanira okugenda nga malwaliro nga bali mbuto kikendeeze ku muwendo gw'abaana abazaalibwa nga baliko obulemu ku mibiri gyabwe omusasi waffe Julius Sebuliba katwe ebisingawo bino byogeddwa omukwanaganya w'ekibiina kisaini Uganda ekibudaabudde abaana abaliko obulemu William Kigwanya bwabadde mu musomo ogutegekeddwa okwefumiitiriza n'okulwanirira eddembe ly'abaana abaliko obulemu agambye nti bamama bangi olufune mbuto tebafayo kugenda mu ddwaliro kwekebejjebwa olwo ne batamanya mbeera mwe bayimiridde nga n'oluusi bamala okuzaala tebatwala baana kubakebera olumu ekibaviirako okufuna obulwadde Kigwanya agambye nti abaana bafuna endwadde omuli spino bifida nga buno bulwadde bukwata ku nkizi saako obulwadde bwa hydrocephalus nga buno buviirako omwana okufuna amazzi mutwe olwo n'azimba omutwe bwatyo asabye bamaama okugendanga mu malwaliro okwekebejjebwa singa bazuula ng'abaana balinamu obulwadde olwo batwali balongosebwe mu ngeri y'emu asabye gavumenti ya Uganda okukendeeza ku misolo gyeteeka ku byuma ebikozesebwa abaana bana abaliko obulemu abazadde balina okuvaayo ne bagenda mu malwaliro naddala omukyala nga afunye olubuto alina okugenda mu ddwaliro ne bamujjanjaba era n'azaalira mu ddwaliro era baba bazadde omwana oyo aliko obulemu alina okutwala omwana mu bifo ebimanyiddwa basobole omulongoosa n'okumujjanjaba ate afune n'okubudaabudibwa gavumenti naye erina okuyambako ng'eyamba naddala ku bikozesebwa abaana bana abaliko obulemu ng'obugaali abamu bakozesa pampers abalala bakozesa ebyo byonna bye bakozesa nga shanti naye nga gavumenti erina kuyamba nga ebyo ebijjako omusolo bana abazadde naddala abatalina bulungi nyingiza nnungi basobole okuba nga basobola okugulira abaana baabwe bo bazadde b'abaana basiimye nnyo ekibiina kino ekya Sifini Uganda okuvaayo ne kibayambako n'okubasomesa ku ngeri gye bayinza okubudaabudamu n'okuwangala n'abaana abaliko obulemu ku lwakyana munaana akatonyeze munaana CBS FM nze Sebuliba Julius wano mu Kampala amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basafama gakutuusibwako modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanira wanywedde kacayi ka modernity akawoomu gasange mu maduuka ne supermarketi zonna modernity your best choice Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'emisinde mu Uganda ekya Uganda Athletics Federation kikakasizza ttiimu y'abaddusi 17 egenda okukiikirira Uganda mu mpaka za World Athletics Championships ezigenda okubeera mu Eugene, Oregon mu America. Empaka zino zigenda kubaawo okuvanga ennaku z'omwezi 15 okutuuka nga 20 mu nnyo omwezi guno ogw'omusanvu era omuwendo ogwa ttiimu ya Uganda gukendeddeko okuva ku bazannyi 21 abaakiika mu mpaka ezasembayo mu 2019 mu Doha. Ttiimu yabazannyi 17 mu kiseera kinayingidde enkambi mu bitundu by'e Kapocholwa okutendekebwa ate nga abazannyi abamu bali mu kisaawe Nambole. Abamu ku basajja abali ku ttiimu eno ye Joshua Cheptegei wa mita 15 mita 15 Perufi Chemtayo wa mita 13 eza Stipo Chesi 13 wa mune Esther Chebeche wa mita 15 wa mita omutwalo mulamba Maslin Chelengacho wa mita mutwalo ne Immaculate Chemtai owa marathoni mpaka ezasemba yu mubiri 19 e Doha. Uganda yawangula emidaali ebiri egya zaabu era n'ekwata ekifo kya 9. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Amyuka ssenkulu wa ssettendekero wa Kyambogo Profesa Erika Tunguka yeweza okugoba n'okuyimiriza abamu ku bayizi ku ssettendekero ono abanenyigira mu bikolwa eby'effujjo n'okuyingiza ebyobufuzi mu nzirukanya ya yunivasity.
abakulembeze b'eggombolola Limited mu district y'Essemba bwe basobeddwa bwe babitaddemu engatto okulambula amasomero okulaba obanga abasomesa bazzemu okusomesa abayizi ne basanga ng'agamu maggale tewali yadde muntu n'omu. Mu mbeera y'emu abazadde mu bitundu by'e Busoga bagugumbudde abasomesa ababadde mu Kaweddemu nti bafiirizanya abaana baabwe ssabbiiti kumpi ssatu ate nga ne mu Kaweddemu tebalina kye bafunyeeyo. Bannaffe ge mawulire ag'essaawa eno, nze Joshua Musaasizi Nsubuga.